Mbalamusizzaako mwenna abandaba, amannya gange yenze Mariam Nakauchi, era nga nkola ne Martinac Express Service Company Limited, nga ofisi zaffe ziri wali ku King Fahad Plaza, Level 2, Room Number 1. Osobola okutunyonyako ku website yaffe www.martinac.net oba ku Facebook page yaffe Martinac Express Service Company Limited. Obo kungobeda ku Facebook page yange, Mariam Nakauchi. Mu Martinac Express Service Company Limited, tukola projects ezinja ulo. Tukola construction, mu construction, ngatumu zimbira abantu enyumba kuva ku msingi, paka enyumba yowegwa, oyinza kuba oyagala septic tank, oyinza kuba oyagala komerera, oyinza kuba oyagala kola renovation, oba finishing, obo kusiga langi, byonna tubikolako. Ate era tukola no tulabirira n'ennyumba z'abantu. Omuntu oyinza okubeera ng'ozimba ennyumba yo nga oli wala n'ogikwasa ffe ba kampani ne tusobola okugirabirira bulungi ne tulabirira abakozi emirimu bagitambuza batya ne tukuwa update. Tukola goat rearing, tulonda embuzi, ng'embuzi zetunda mulimu savana, mulimu boa, mulimu ne loko. Era ng'embuzi ezo tuzirundira ku faamu yaffe. Tusimba n'emiti gya kalitunsi oba kyewandiise agroforestry. Tusimba emiti egy'emyaka 2 n'ekitundu, egy'emyaka 5 n'egy'emyaka 8. Onako olwaleero ngenda kuba mbalaga ezimu ku projekiti zaffe ze tuzenga tukola mu agroforestry. Era nga ngenda kubalaga projekiti yaffe gye twasookera ddala nga kampani. Ngenda kuba mbalaga okuva we twatandikira paka project ya feyo bwe yatuuka ku miezi 7. Neyungako onyumire atera oige na wayagala okutandika. Tutya kutandika. The only way to start is to start now. Tobera one bakulimba limba nti kali tunsarawo emyaka munange jetolola kati twakatandika January kati tuli mwezi gwa 5. So tutya kutandika muntu yena yagala okusimba kali tunsi wayagala kusimba bunene ki yika 10 yika 10 yika 5, just come to our office, tujja kukolako bulungi. Yeno, ennimiro ya client waffe nga bwe twagisanga. Twasanga basimbamu ebijanjaalo. Awamu nga wasaawe, awamu nga si wasaawe. Twatandika okuyisaamu layini z'ebinnya okusinziira ku fuuti zitwagala. Fuuti zino zisinziira ku kika ky'emiti gy'ogenda okusimba. Bwe twamaliriza okusima ebinnya byaffe okusinziira ku fuuti zetwagala n'obunene bw'ennimiro, twatandika okusimba emiti gyaffe nga bw'ogiraba okwetooloola ennimiro yaffe yonna. Era emiti gyaffe gino ne tutandika okugirabirira bulungi. Oluvannyuma lw'omwezi mulamba nga guyiseewo, twaddayo ku nnimiro yaffe tulambule project yaffe bw'etuuse era bw'etambula. Emiti gyaffe twagisanga nga giri mu mbeera nga bw'ogiraba, nga gitandise okukwata. Gino gy'emiti gyaffe nga giwezezza emyezi 4. Ffe nga kampani emiti gino tugirabirira. Tulambula ennimiro buli kaseera. Tufuba okulaba nga giri mu mbeera nnungi, nga girimwamu bulungi. Naye ennimiro eno engeri gye twagisangamu emmere, ky'ova olaba nga kampani tugezaako okulima okulinaana ekikolo emiti gyaffe gisobole okubeera mu mbeera ennungi. Oluvannyuma lw'emyezi 7, lengera emiti gyaffe bwe gituuse. Totya kutandika. Engeri yokka ey'okutandikamu kwe kutandika leero.
yeyo project ya fe ya soke la dala ya kalitunsi. Na ye nga tuina projects nyingi ze tukolako. Season yeno tukola kuyika eziwele la dala ezaba clients avinja ulo. So atuwe taze osoro tukubila kunamba ya simu +256 772 97 68 93 +25 6 2 9 8 3 Osobola kujja ku office za fe ku King Fahad Plaza level 2 room number 1 oba ku Facebook page ya fe notugoberera ku Matinak Express Service Company Limited oba ku website ya fe www.matinak.net nja kuba nkomawo ne updates za project ya fe wetu se engeri jitugenda ujikolamu paka kuluna kuro kukungula inshallah wamune project za fezo nendala nyenda kubanga ambalaga engeri jetu zitambuzamu mbagala nyo iranga sinema kwebaza wa clients wa femwena abatu beredeo abatu support nze aba emirideo wamuna fe okuva company ya fene weyatandika mwebale nyo mwebale nyo mwebale dala nsaba Katonda buli omu amuwa obugabirizi okusinziira ku ekyo kyayayanira totya kutandika engeri yokka gy'oyinza okutandikamu kwe kutandika kati bw'oba oyina ky'oyagala okukola towuliriza negative side fuba nnyo okulaba nga weekubira nnyo ku positive side bw'oneekubira nnyo ku ludda luli eri olwa negative oyinza okwesanga nga ekintu ekyo ky'oyagala tokituukiriza mbagaliza akaseera kalungi okulaba okulungi nsigadde nze Nakawuki Mariam